Munnange baaniriza nnyo abalabi baffe aba YouTube mwenna gye muli, basse bamaama, bataata, bakojja, basenga, baganda bange, bato bange, bakulu bange, mwenna bassaamu ekitiibwa, mbalamusaako. Ka mbagamba nti bannange abooluganda, Mukama yeebazibwe. Olunaku leero bukedde, leero lwa Sande, ennaku z'omwezi 11, omwezi gwa Desemba, ye muli amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Era tumuweebwa ekitiibwa, tumaleko omwaka guno nga tuli balamu, tuli balungi ffenna, tetulina buzibu ffenna. Era mbeebaza nnyo abasubscribinga. Mwebale nnyo, mwebale ddala ku subscribinga. Kati buli omu ng'oli eyo nga wasubscribinga ku channel yange eno, genda nga okomentingako YouTube channel yo, naye ngenda kujja nkole ki? Ku subscribinga. Nga saakusubscribinga ng'olaba sijjangayo, jangu okomentinga ku eno video. Ngenda kujjayo nkusubscribingako, kommentingako. Zijje kusubscribinga nkulabe olirize buli kimu twekuze. Buli omu asubscribinga alabe vidiyo ya munne, bwetyo tugenda okukwatagana tusobole okufuna ku ssente zino. Ssente za bwereere naye nga tuve nga mu kuyambagana, kuba ffe bannayuganda tetwagaliza nnyo bannaffe ate okusinga abazungu. Nze akawunti yange eyo mugiraba okukulawo engeri gy'erimu, mbadde mugundi nnyingi, gurupu chano nnyingi eza wano Uganda, ez'ebweru, ndi muze Kenya, mbadde muze Rwanda, mbaddeko ne mu Indonesia, mbaddeko ne mu India. Akaunti yange eno kule nnyo, babadde bayindi nga twesubscribinga, buli omu n'asindikira munne screenshot. Bwetyo tubadde nga tukola ne subscribinga, ne tukola screenshot. Bendulaba nga akoze ki? Akusubscribinze akaunti n'ekula. Buli omu buli alaba vidiyo eno asubscribinge, akomentingeko wa Grow YouTube channel, ajje mu gusi zino zetubeeramu, zitukuze. Ezisinga wanatubeeramu tubadde nga mu gurupu ezitaliimu, ng'olaba abantu bangi bajjumbira, naye kati zino zivaamu ezikwesubscribinga, abantu tebajjumbira, ne buli omu yalibadde asubscribinga munne bambi. Ne tubeerawo ffenna ne tweyagaliza tufune mu kintu kino, kuba omubere yakitutandikirawo naffe twalibadde tukola ki? Tukitandikirawo. Era mbeebaza nnyo abalabi, abalabi baffe abawulidde eddoboozi lino eno, tusubscribinge, buli omu ayagalize munne omukisa, tukolere wamu, kuba we tugaana ye Mukama atulaba. N'agamba abantu bange bati babaterawo ekintu eky'amagero, naye buli omu aganye okwagaliza munne. Ffenna we tugamba nti tusubscribe nze nga tuyimbye, naye Mukama Katonda asigala atulaba. Ekitiibwa n'ettendo tukiddiza Mukama, mubeere bulungi.